Fred Kajubi Lumbuye ndowooza y'omu ku bantu mu ggwanga Uganda abayina aba great enemies. Emabegakaawo ndowooza mu mwaka gwa 2021 Lumbuye Fred Kajubi y'omu ku bantu abaavaayo ne batulabula ku mukulu amanyikibwa nga Abitex ne Bajjo nti bakozi ba Museveni newankubadde nga baali beerimbise mu bannankyukakyuka. Kati nno olutalo lwa Abitex kwossa ne Fred Lumbuye Kajubi lulabika luzzeemu. Yes, lulabika luzzeemu bupya. Njagala owulirize Abitex kyakoze Lumbuye ate nkiwa ne Lumbuye ayina omuddiza anko vast strange obukutukwoli amanya bambita kali lugambo Promax Simple MC. Make sure you subscribe, tap the bell and share the video to as many people as you can. Katukagogwa sana tuvira ku mupiira nga tuzze ku Moses Ali kyakulabirako kyamaanyi abantu ba Jumani basalawo ne baagala omuntu waabwe ne bagamba nababa ali ku kaliba oba mu parliament ayina kyateesa yeki yewaffe namwe muyiga okwagala abantu bammwe oba bali batya muyiga okwagala abantu bammwe tera agenda kubaagalira abantu bammwe. Kitalo nnyo kya Moses nkyali mu kufiirwa Abitex abaana 24 n'abasomesa baabwe bafiiridde mu kabenje abaana ba King David bafiiridde mu kamakatunda abadde yabajjuludde mu bulamu bw'ensi eno tekabadde kawungeezi kalungi nnyo naye nga Mukama Katonda bw'atyo bwe yageze abaana abato ennyo mu myaka nga bw'obawulira ne bafa. Nsaba tuweeyo seconds nga ziizo bonna abagenzi abavudde mu bulamu bw'ensi eno tubeere nga tusiriikirira tubajjukire. Emyoyo gy'abagenzi Mukama Katonda agiramuze ekisa. Mukama abaana abo n'abazadde baabwe Mukama abagumye. Tugambe nti Mukama bw'atyo beesazeewo nti kalenda yaabwe yakomye ku lunaku eweddeko bafa bokkiriza Mukama Katonda nti yagabeera yakola ki yajjawo yakuwa era yakuggyako naye tusabire akaseera k'abazadde abo akaseera ke bali mu kazibu nnyo. Mukama tumusaba abagumye naye neewuunya nnyo abantu mu nsi muno oba bategeera batya oba babazaala batya. Amannya ago nali nalekerawo obutaddamu kugoogerako naye teriyo opposition y'omulembe guno. Kyagulanyi agenze najja Kyagulanyi nga omuntu yajja nga ali ku mulamwa oba olyawo okutwala obuyinza buno naye abantu abamugoberera oba omulembe guno omuto omugigi guno omuto gulimu abantu abagiddemu nga neebuuza obwongo bwabwe obuli mu mitwe gyabwe oba mulimu bwongo oba mulimu magezi kyago oba ge bakozesa okusala ekkubo. Naye nagano okuddamu okwogera ku Lumbuye n'omusajja omuvubuka ono avuga takisi yanowe South Africa kyekikiseka ekyo bakikutte ne bakiteeka mu buutu ne bakireeta wano ebigambo byekyogerera ebyekisirusiru nekibyogerera wano nekiddamu amagezi. Sasa zimalowoozi ga Lumbuye neerabidde nabadde njagala gakuzannyira wano ogawulire. Okimanyi nti Lumbuye yakoze kinene nnyo okulabisa NUP nti tebalina mpisa tebalina munabuntu bulamu. Okimanyi ogwo omulimu bagukoze bulungi. Simanyi oba basasulwa naye njize nja kuva mu nsi nga sitegedde Lumbuye n'abamufaanana Modulo Kisekka. Kuba badde basiriwala nga bw'oba tobawagira oba wakwata abaana bw'oba tobawagira abeera state agent bw'oba tobawagira ogaba obutwa bw'oba tobawagira oba wakwata maama wo bw'oba tobawagira ne boogera ddala ebintu ebisiga ekifaananyi nti NUP eyo gye mwagala mu buyinza abawagizi baayo ebigambo bye boogera. Omusajja gwe bayita Lumbuye saagala kulimba neewuunya oba akolera ani kubanga nasooka neŋŋamba nti oba akolera gavumenti eno nekinema okutegeera neŋŋamba ate baaba akolera gavumenti ey'opposition eyagala okujja mu buyinza byayogera nga tebigikiikirira nga nga banjawulo nnyo nabyo. Kaakati osobola okuba nga oli muwagizi wa NUP oba oli muwagizi wa opposition oyagala kujja mu buyinza n'otyobola Ssaabasajja Kabaka
n'otyobola Katikkiro wa Buganda n'otyobola abalangira n'abambejja nga oli ku side ya gavumenti erindiridde okujja mu buyinza n'okola pulogulaamu yagamba nti ssaawa 2 ndi mu bimuli by'Emmengo n'alyoka atuuma Katikkiro wa Buganda Abaganda gwe bamanyi nti yabeera kabaka w'ebweru bayogera kabaka bayogedde n'olyoka omutyoboola okumala emyaka 3 ekyo ekisajja kirumbuye ekyo n'omutwe gwakyo bagamba okutali ku matu ne kityoboola ne kibika Ssaabasajja ne kityoboola kabaka ne kityoboola abalangira n'abambejja ne kityoboola Katikkiro ngo oliwa NUP kati kankubulire ekivubuka ekyo kiraba kivubuka kisajja ekisajja ekyo kirumbuye kyakola kinene nnyo okuttattana obululu mu Buganda ddala bwa Kyagulanyi ate Kyagulanyi naye n'agenda n'anafuwamu awo ne NUP n'anafuwamuko n'atavaayo kukyesamula kukigaana nti oyirumbi byayogera abyogera ku lulwe Ssaabasajja Kabaka yaliko nga agenze mu bujjanjabi ekisajja ekyo kyateekawo embeera weyagendera Namibia ekisajja ekyo kyateekawo embeera gavumenti namba n'etuuka Ssaabasajja Kabaka kigambibwa mbu n'atuuka embeera n'etabuka n'akomawo nga tatuusiza na kukomawo ng'ekisajja ekirumbi ekitaddewo embeera ekisirusiru kati ebyo bintu bikyali kikola ddala byali bikiikirira opposition kweri ng'oli muwagizi wa NUP ng'osobola okutyoboola omuntu kyamanyi nti Uganda yava mu Buganda ofuna bulungi obwakabaka obusinga okuweebwa ekitiibwa mu nsi yonna nza nti guno omulembe gwa opposition gwa NUP gwesoose okulaba nga batyoboola Ssaabasajja Kabaka lwaki oyogera bino byonna lwaki njogera bino byonna nabadde ndi awo abantu bali mu bulumi omanyi kitegeeza okufiira omwana omanyi kitegeeza nekitunula mu kamera n'omutwe gwakyo ogwo kutali ku matu nekigamba abaana abo abasaddaase busaddaase semuseka bintu byannaku naso sinendowooza oba AI si AI Lumbi yayogedde ebintu byabadde bingi nze omanyi ngoberera nnyo olw'okufuna amawulire bebino ebigambo byayogedde yagambye nti zino saddaaka za President Museveni yazikola n'agamba n'ogamba nti era omukongozi we ye Minisita Balamu nga Lumbu yagamba Balamu lwaki yasoose ku crime scene endozo teba crime scene kuba yabadde accident lwaki yasoosaawo ku scene ye accident ekigeti ng'agezaako okulaga bakanywa musaayi baani n'ebirala era ng'agamba nti luno lwabadde lukwe lupange era Lumbuye ng'agezaako okwongera okutegeeza ensi nti bino bikyagenda mu maaso tebinnaba so byebyo bye nnawulidde nerabidde okusala amaloboozi ge nabadde nina ogasala ngaleete ngaakuzanyira olunaku olwo era mukubuuzeeko nga bwe bitambula n'ebirala by the way ndowooza abantu okwongera okumanya Minisita Balamu okujja e Kapchorwa teyali wala nnyo ne accident we yagwa era y'omu ku baasooka waliwo omuzadde gwe nalabye ng'agamba Balamu yakoze bwati ne bwati okumanya Lumbuye byayogedde bamuyita Teacher Lumbuye by the way Teacher byayogedde bituufu bamuyita Teacher Teacher byayogedde bituufu Balamu yaggyewo ennamba zaabo n'amuyita Teacher sana bonna abaana baabadde ku baasi eyagudde ku accident amannya gaabwe gaabaddeko era n'ennamba z'abazadde baabwe baasi si yonna nti yafudde waliwo abaasimattusa abaasigadde so byebyo naye kambuuze oyo Lumbuye omwe n'omutwe gwakyo ogutaliko matu obwongo obwo bw'alina mu mutwe gwe bwakozesa okusala ekkubo ndowooza nyinza okuba nga zisitegeera Lumbuye byayogera bikiikirira ye nga muntu tuve ku Lumbuye kakati kanzire ku muvubuka ono ebintu byonna bikole naddala mu bantu mu modulo Kisekka kambuuze tebalina nteekateeka eddakuka balina enteekateeka eddako eka Bakisekka ne banne gweoba gwadda nawulidde kino simanyi oba kyekituufu oba yangainanga nti lwaki bano bonna baba batutta ekyankwanzi
bagende bati bina befetamu nga baagala okumanya Kiseka mwali Lumbuye mwali kakati kino kanchikugambo domination mwali kino kanchikugambo kitegeero kuba n'olwaleero gavumenti ekintu kyetasobola kukola bagamba kwe kuzuukiza omuntu ng'omuntu afudde okimanyi nti South Africa ewasinga okubeerayo obumenyi bw'amateeka ebungi okimanyi nti South Africa emundu batambula nazo ng'atambula n'obuti bw'amannyo ne mu America ofuna bulungi ye mu America walioko ku democracy South Africa n'obubbi bungi okimanyi President Museveni ng'ayagala Lumbuye ne n'oyo n'owembwa yani oyo wembwa yani domination n'oyo dogo n'ebikoze biti ne mu Kiseka tebayinza kuyitawo dakiika 10 nga tebabayina kale bagamba beekweka nnyo tebasobola g'okimanyi nti President Museveni ettake nga bagambye okuleeta Lumbuye babanga tabakola bakwanze nkimanyi tebalina kubeetaaga era singa babeetaaga singa babaleeta kuba kigambibwa bamukwatako ko ne bamuleeta wano ne bakola ddiiru ne bamuzaayo agende avume asinzire mu people power avume atyoboole gwe mulimo gwamuweebwa kyemmanyi Lumbuye omulimu gwe baamuwa kusiiga kifaananyi kya people power kyogamba nti singa gavumenti yagala okuleeta Lumbuye emukomyawo obadde otya netulowooza tebabalemeredde nga batya kuba singa kakati kyenjagala okugamba nze kyemmanyi Lumbuye alina endagaano ne gavumenti eyawano kisoboka naye nze kyemmanyi omwana ye n'omuhoozi Lumbuye byakola ye tabyagala kumanyi Lumbuye muhoozi ekintu kikwata n'okuvuma famire ye yalabika ebyobufuzi byo birimu ekibuli tebirimu biringa bya ankowe Rwanda biringa bya style ya muhoozi teina njawulo na ya ankowe owawa gwoyogerera no sense drone ebeeraawo era wano tuvula twogera tusabikira ddala era bankubirawo mabega ne bagamba abe speed control nange waliwo yangamba ne bagamba nti speed control oja kubeera ku beat nga drone eri wawe nange waliwo yangamba si gwasoose nange waliwo yangamba nanga kadima n'omugenyi wo speed control kaakati fenaffe tuli bagezi tukasukayo tutekayo obugalo tulinga emmese eruma bwefuirira kaakati mbadde nkugamba kyenjagala mumanye omulimu Lumbuye gwe baamukwasa kubanga abantu abasinga okuzanya ebyobufuzi mu gavumenti ya President Museveni bamuyita Salim Saleh ne General Yoweri Kaguta Museveni basobola okusindika omuntu n'abanga muyeekera n'omusindika ebweru kakati mugenova eno n'olowooza nti omuyeekera ali eri agenda kujja ku gavumenti so bamutaddeyo buteesi nga Kamasu ogendeyo naawe obeegatteko bakukwatira awo kakati Lumbuye omulimu gwe baamuwa nze ndowooza gwaggwako ogw'okubeera eri atyo abeere nga muwagizi wa NUP nenga yasinziira ng'avuma ate abantu ab'ensonga ng'okutyobola Obwakabaka ogwo mulimu gwo agukoze bulungi nnyo era ekifaananyi ekyokuba nti aba NUP bavuma tebawa buwangwa kitiibwa tebawa abantu abakulu kitiibwa ogwo mulimu Lumbuye agukoze bulungi kakati nkubuulira kino njewo kitegeera okuba gavumenti lwenaakeera nga Lumbuye bamukooye nga byakola ate bibateekako damage ojja mulabira ku baasi eddako ku nnyonyi eddako kati bakugambyeko mbu simanyi bamutano dogonation mbu tebamanyi waasula Kiseka omubba be bwatuulamu mbu tebamanyi waasula obadde ki totegeera nkwesonyiwe bantu baabwe babakolera kyenjagala omanyi kaakati bwoba toyagala bukuzibu kyakutyobola bwatyo anti kyenjagala okugamba gwe tugenda empola mu opposition ebyobufuzi bye bato bebabizannya pulezidenti mu byobufuzi akubeera mu maaso asobola okuteekawo n'aba-opposition abasinga bali mu Uganda wano abasinga boolaba nga bali ku bimeeza bavuma ne badda ewaka bavuma ne badda awaka baba bantu baabwe baba bakolera gavumenti 100%. Kati gwe kyobamanya Kiseka wadde bakolera gavumenti ate basukka
tosobola kubanga abantu bafudde abaana bazadde bafiiridde abaana 2 nalyokuvaayo mbu President Museveni yabasaddaase ekyo kya busiru obusemberayo ddala naye ate era nze ngamba ba NUP kuba nti NUP naye ntabudde esiri takyaliwo weri bayire yakyusiza n'omukulembeze mama Zedriga bamugyeko ne bayingiza omwami John Baptist Nambeshe nga kuwamanjiya mu parliament e12 mu iPod gye bali ye president gye bali of course bagenda kufuna sente zaki sente za iPod mu kago ekibiina bakiyingidde iPod akubikira naziika wangi kakati ebigambo byabwe byonna bibaze boogera nduza lumbuye tumute nulumbuye olw'olumuddamuko ku magezi kubanga olina bazadde bo webali nawe Kisekka mulina bazadde bammwe webali wano famire weziri family zammwe mulinga abalisaddemu ekikolimo mwine bwoba ozanya ebyobufuzi olina woyinza okukoma nogamba kino kankireke naye akatono nnyo abazadde bali mu kukaaba abaana baabwe bafudde notandika okuvaayo kati gwomanyi nnyo ebyobufuzi gwali eri naira okusinga abali wano accident kuva dda nedda zibeerawo ofuna bulungi accident ate nakugambye omuntu nababeera mubi atya abaako n'ekirungi ate ekirungi ekibi omuntu kyaba akoze kyogere ntakikoze kyatakoze tokyogera sirowooza nti gavumenti kino ekintu ky'abaana noba obeera mu buyabuya nga lumbuye era okitegeera nti kadde kabenja obubenje buno waawo obugwa embeera yonna nze ndowooza muddemuko ku magezi bwe mubanga musiga obukyayi ebyo ebyokusigana obukyayi ebyobufuzi byokusiga obukyayi byaggwako ffe twabikola wano tugobesa abantu ku stage babebe ekkulu baani uchupa ne bukaaba chupa ne bukaba tewalayinza tusinga sobola okuyimba Justin abe tujatandikira kufa kwa General Moses Ali kitalo nnyo ekya General Moses Ali omumanyi coach kikyogenda okumujjukira kera kiki omutegeerako bwengaggu Moses Ali
ekigambo ekituufu nali simanyi nnyo kyamaanyi kyemumanyiiko naye nasemberera okumulaba nga namulirako nti yali musajja mujaasi omujjuvu alwanya abaddeko mu zi gavumenti ez'enjawulo abadde mujaasi mutendeke ekimala era ne President Museveni muno mwakkiririza okusembeza abantu kubanga Museveni akugamba nti kiri eriggwe okusigala gy'oli oba okuneegattako era abamwegattako abeesigira ddala nno yamwegattako 1979 tuyingira mu gy'ekinaana mu byafaayo oli mulungi mu byafaayo siri mulungi yalina ekibiina ky'abayeekera kyeyali yafoomingawo so President Museveni namugamba waayi Amini wavudde mu ntebe ate gwe olemeddeko jangu tukwasaganye n'ayingira gavumenti ndowooza y'omu ku bantu abafudde n'omutwe gwe nga mulamu kuba obadde omulaba nga ebirala tebikwatagana n'entambula nga naye pulezidenti akyamulese mu woofiisi paka lwamugye mu lisenteze ginawera na myaka 2 Pulezidenti Museveni kyesinga okumwagalako manyi omuntu baakola ekirungi olina okukyogerako ensonga lwaki pulogulaamu yaffe eno balyagala nnyo kituufu tetuwaayiriza tetukonjera tetukkakanya muntu okujjako ng'osoose otukkakanya bw'otukkakanya tukukkakanya Pulezidenti Museveni mu kintu byasinga okuwa ekitiibwa endagaano era Moses Ali mu kifo ky'abaddemu gyeno Mukama amuwa ekimuli eky'emirembe ayina endagaano gye yakola naye n'ekibinja kye ekyobuyeekera oba yavaayo yekka oba yavaayo ne banne ebyo sibiinako bukakafu ayina endagaano gye yakola n'abasajja abo abayeekera abaava mu gavumenti eri okumwegattako bakola endagaano nti tulibeera mu bifo ebinene bwe biti ate nkulayirira okujjako ng'okoze ebikolobero bingi nnyo bisiiga ekifaananyi gavumenti ye Pulezidenti Museveni awo teyeefuulirawo abantu bonna abaali mu gavumenti enkadde n'abaleeta bonna basinga abawadde ebifo ofuna bulungi Moses Ali obadde omulaba bambi abadde mu gonvugonvu naye olw'endagaano naye mu ndagaano yeri gy'alina naye abadde tava ku Hyundai era obadde omulaba bambi ng'obulwadde bamutwala Mukama yamugerera mu mbeera eyo naye ng'akulaga nti pulezidenti akyawa ekitiibwa kiri endagaano gye yakola ki gye yakola naye nga tubasaba nammwe mubeere ekyokulabirako nti bw'okolanga endagaano n'omuntu gituukirize kiweefuula kino kwefuula teriyo kintu kibi nga kwefuula ate teriyo ndagaano esinga kamwa kano ekigambo ky'ofulumiza bino ebyokuwandiika wansi ibi era bw'olabanga omuntu ng'awuza guntuwandiike ebiseera ebisinga taba wa mazima ku bintu bibiri baaba nga abantu tebamuyuwa ng'abeekengera tabeera mulongoofu naye omuntu agamba ekigambo kino kituukira endagaano esinga noba okola endagaano omuntu n'akugamba ndi gwe gundi n'onkola bwoti kale twakkanya kino oganya kituukiriza kale eyo endagaano esobola okutambulirako netambulirako abaana bo n'abazzukulu kugamba abantu batuukirize endagaano ze bakola endagaano ze mukola n'abantu kati famire ya abeewaabwe abantu ba Jumani balina laavu ya alaali kituufu oba ofaanana otya bw'obeera owaabwe obeera waabwe kugamba nga basalawo okuwagira bawagira ggwe Ajumani engera misinga nnyo Moses Ali tesobola butamumisinga ddala weebale nnyo kibadde kifaananyi kyabwe ofuna bulungi nga bw'olaba mu West nti nabo beenyumiriza mu Yoweri Kaguta Museveni naye nti empologoma yaabwe waliwo kati omulaba oyo ani gwe bajjako sipiika oyo ne sipiika Rebecca Kadaga Honorable Rebecca Kadaga ewaabwe naye ye munyenye yaabwe kituufu ofuna bulungi akatala bwe kazikira baba bazikidde n'oyo sipiika yavaako yani Anita Among naye oyinza obuta naye waabwe eteeso naye bamwenyumirizaamu lwakuba nti ye ate olusi yakwesamuko ku nnyondo ofuna bulungi n'agamba nti ayise wano opposite akantu ako tekampoomera ofuna bulungi gundi yayitamu atya Magogo yali unopposed naye akalulu yakagendamu naye yali unopposed Magogo wano positive tebuliyo akantu akakokozesa amaanyi okukiriza kati President Museveni olusi wemuwera ku credit ayina obusobozi obusobola n'okujjawo okulonda kuba amuyeekera ajja namundu naye ateekawo okulonda n'alaga nti okuvuganya kubeerewo bwakirina abasaba bakatambaala ako ng'alaga nti eggwanga lirimu democracy ofuna bulungi naye Anita Amongo yakwesamu nnyo
nze kimanyi ne Museveni yakyagala ekyo ntayise bano opposite n'abadde no kwesimbawo ne bamukwata ne bamujja ekyo tekyampoomera kati Magogo ng'ayita wano opposite ati yayitawo ng'omuntu ayagalwa ennyo bagamba tetujja mwesimbako katumuleke ndaba nyina ekintu kyendaba wano wabbe ndabanga abantu ababiri abatudde nabagamba tetuyingira kalulu abo tubasasule baveemu bwekyali ekyo nakyo ekyo bw'okikola mu mbeera eyo ab'opposition baba batunze emitwe gyabwe bw'okozesa ekintu ekyo nakyo era democracy bw'ogirinyiridde ofuna bulungi leka omuntu genda mu kalulu abantu genda zivuge naye nze abantu abayisa bano opposite tobakiriza abantu abayinza okuyita bano balino bangiko kiba kitegeeza nti awo sendi yatotomoka sendi kiba kitegeeza nti bagulirira abantu bakole batya era singa obukiiko buno obunoonyeza ku nguzi bwali busobola okuba nga bukola balisookedde ku Magogo ayita bano opposite otya manyi Magogo oyo alina engeri gyafuzeemu abantu obubi n'omupiira tayagala abantu kumwesimbako omupiira talina gyamaanyi gyagutwala liigi yonna ekonzibye sente bamuweereza tiimu z'omupiira tezifuna bulungi nsimbi Magogo oyo simumatira